mwebale okujja olwaleero okusinziza awamu. Amina. Simanyi lwaki eno layini ezzeewo wakati evuddewo, weebale nnyo. Nneebaza omukisa ogumpeereza ogumpeereddwa maama obutandika ayo kukwata kanyale Peter mwena tuweereze bazannyo mwena abateekateeka abafaayo okulaba nti ekibiina kyaffe kikula kigenda maaso nga tewali kumisinga biiti yonna. Mbalamusizza mwenna era Mukama ba omukisa olw'okujjumbira okujjanga ne tusinziza wamu. Tusaasira abafiiriddwa, tusabira abalwadde. Mukama jjanjaba era awonye. Nneebaza abo bonna abatuleetedde obubaka mu nnyimba. Mukama abawe omukisa. Nneebaza muwala waffe Becky Wanyeenya. Nneebaza okukola coordination ennungi bw'otyo n'okunnyanjula obulungi bw'otyo. Abaagala okumanya lwaki Becky muwala waffe mujja kufuna akaseera akalala mumbuuze, nja kubannyonnyola akawonvu n'akagga. Nneebaza era nga mbakulisaayo mwenna abaagenda mu camp meeting ennungi bw'etyo gye twasubwa nga muwala waffe bw'atuterereyo akabega olwere, waaliwo ebitasoboka ebyatulemesa naye nga twawulira nti kyatokota si kisaanikire. Mukama yeebazibwe, tuwulira nga twasubwa. Neebaza abateesiteesi, neebaza abavubuka, neebaza abayimbi ennyimba ennungi bwe zityo, kwayaza ez'enjawulo ezaava mu bifo eby'enjawulo. Mukama yeebazibwe. Neebaza buli muntu eyeerekereza okuwaayo. Neebaza abo abaafumba olutookeza olwa buli lunaku. Neebaza bamama baffe olw'okwegaanyisa okw'amaanyi. Neebaza omutaputa eyatunnyonnyola ebigambo obulungi bw'atyo ate nga yali avudde naye lugendo. Neebaza abavubuka omulimu omunene ogwakolebwa. Ndowooza tetwakola nsobi abavubuka okukwata ekintu kyonna ne tubakwasa enkasi mukitwale mu maaso. Mukama nga ye mubeezi wammwe, ekigaali kiri mu mikono mituufu. Bwe twamatira nti kye twakola tekyali kikyamu era twebaza abantu ba Boston nti eno teyali nsobi kubanga ka meeting eno ejja kugenda mu byafaayo. Kirabika actually buli ka meeting eddako eba y'amaanyi. Nga bwe ŋŋambye, mutusonyiwe olw'ebizibu ebiteebereka tetwatuka Boston naye emitima gyali eyo. Abazirekisa baatulagangako oluusi n'oluusi, Zoom yabeerangako ate oluusi neeba nga teriiko, naye bye twalabako twamatira. Era nitusanyukira mutabani wange Jojo Kojo oyo ffe twamukuza nga tuli e Bugema okuva tuwo tuno okweyongerayo. Mwebale kumusembeza. Tusaba ebitone okweyongerayo mu maaso okuva mu bantu ab'enjawulo bireetebwenga mu ka meeting ezinaddako. Katusabe. Katonda Kitaffe omuggulu, tukwebaza olw'okutuleeta leero tukusinze wakati mu wiiki. Tusaba ojje otwerage mu kigambo kyo leero eri abaana bo bonna abakuŋŋaanye. Beera wakati waffe, beera wakati muyaga omulabe Sitaani ng'akunsa ekkanisa ye, abaana bo, famire yo,
tutuuse tunywe ku mazzi amateefu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amina. Ekyokuyiga nakitaddeko omuntu okugamba nti nga bw'olowooza bw'oli, nga bw'olowooza bw'olibeera. Bwe tusoma bu Efeso 4 olunyiriri olw'abiri mu esatu agamba nti era okufuuka abajja mu mwoyo ogw'ebirowoozo byammwe, okwambala omuntu omuggya eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Oyinza obutakimanya, naye ffe twerondera ebirowoozo ebigenda mu bwongo bwaffe. Gwe osalawo ebirowoozo by'onoosanyukira mu mutima gwo, obwongo bwo ne butereka buli kirowoozo ky'obeera nakyo, kirungi oba kibi. Bwe tukola ensobi ne tuleka ebirowoozo ebibi okujjula obulamu bwaffe, ebigambo ebibi okujjula ebigambo byaffe, bigenda kujjula obwongo bwaffe, emitwe gyaffe, era mujjuzibwemu n'ebyo bye tusaatasaanidde kwogera. Oluusi bitumalamu n'amaanyi n'obusobozi mu bulamu bwaffe. Bwe tumala ekiseera nga tukkiriza obulimba bw'omulabe gye tweyongera okuyingiza kanyale, gye tweyongera okuyingiza kakiki mu birowoozo byaffe, nga kuliko n'ekasayini oluusi akagamba nti ebisaaniiko, akapande akagamba ebisaaniiko wano, obisaaniiko leeta osuule wano, suula wano kazambi yenna. Ekibuuzo kijja nti gwe kazambi wa kika ki gw'okuŋŋaanya mu birowoozo byo? Kazambi ki gw'okkiririzaamu ajjuzizza ebirowoozo byo leero? Omutwe gugambye nti nga bw'olowooza bw'oli oba bw'olibeera. Omubiri gwo nga gukooye, omubiri gwo nga guweddemu amaanyi, oluusi ky'olina okukola kwe kuwummula. Naye tusaanidde okuteeka essira ku oyo eyatusuubiza mu Isaaya Esuulaana olunyo lw'asatu mu olumu. Naye abo balindirira Mukama balidda buggya, amaanyi gaabwe balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu. Balidduka mu biro ne batakoowa, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Newaakubadde ng'ebiseera bitulimu bizibu, ebiseera ebizibu bitujjira ffenna tebitolooza. Naye Yesu tuli basanyusu kubanga yatusuubiza mu Yokaana 16 olunyi lw'asatu mu esatu agamba nti ebyo mbibabuulidde mube n'emirembe mu nze. Mu nsi mulina ennaku, naye mugume, nze mpangudde ensi. Yesu wano yali atugamba nti ebiseera ebizibu bwe bijja gye tuli, tusaanidde okulondawo engeri y'okweyisaamu so tuleme kweyisa ng'abantu b'ensi: obukyayi, obuyombi, okukaayana, amalala n'ebirala. Tusobola okulonda okukkiriza nti Katonda waffe munene nnyo okusinga ebizibu byaffe, ne tulondawo ebirowoozo ebituufu bye tusaanidde okugoberera, bye tusaanidde okukuuma kompyuta zaffe ez'obwongo bwaffe. Leero bwe tunaateekateeka ebirowoozo byaffe ne tuba nga bikwatagana n'ebisuubizo bya Katonda bye yatuwa ebiri mu kigambo kye, tujja kuzibwa ebirowoozo byaffe bupya, ate ebirowoozo byaffe bibeere nga bikuumiddwa okudda ewa Setaani. Tetujja kuba na mutima
mukakamu lwa kukkiriza kubanga ebirowoozo byaffe biri wa Setaani. Naye bwe tuba nga tusazeewo nti kazambi tajja kakiki tajja kuyingira mu birowoozo byaffe, then Mukama atuwadde ebisuubizo bye bingi. Abantu abamu bagamba nti nja kusanyuka nga mmaze okuyita mu bitoomi, nja kusanyuka nga banzirizza omulimu gwange, nja kusanyuka ng'omwami wange azze. Naye si bwe kityo bwe kiri. Oteekwa kusooka kusanyuka ne Katonda n'alyoka akyusa ebizibu byo. Bw'onoosigala nga osongodde emimwa, oli mu kwesaasira, ojja kusigala ng'owanguddwa omulabe. Kyewuunyisa kubanga ekyawandiikibwa kyaffe kye twasoose okusoma ekyabadde mu Beefeso 4:22 kutuuka 24 yagambye nti mmwe okwambula omuntu ow'edda, omuntu avunda olw'okwegomba okw'obulimba, olunyo 2:3, era okufuuka abajja mu mwoyo ogw'ebirowoozo, mwoyo ogw'ebirowoozo byammwe, okwambalanga omuntu omuggya eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Tetusobola kutuula awo nga tunyiikadde ne tusuubira omuntu omupya ng'ajja kulabika mu ffe, era ne tusuubira nti obulamu tujja kubuyitamu bulungi mangu nga tuli banyiivu, ne tusuubira nti ebintu bijja kukyuka olw'obulungi bwaffe n'ebyo bye tunaaba tukoze. Tusaanidde okwegobako ebirowoozo ebikadde ebikyamu, tuteekeko ebirowoozo ebipya mu bulamu bwaffe. Tulina okukyusa endowooza zaffe, tutandike n'endowooza empya nga tulina essuubi, nga tukkiriza mu bisuubizo bya Katonda ebirungi. Ekifo ekisooka kye tusaanidde okufuna obuwanguzi by'ebirowoozo byaffe, by'ebirowoozo byo. Tusaanidde okutandika nga tumanyi, nga tukkiriza nti tuli bawanguzi. Bw'otolowooza nti oli muwanguzi, ojja kunyeenyezebwa oba ojja kuwonyezebwa. Ebyo byonna by'osuubira biyinza obutabaawo bw'otolowooza nti Katonda asobola okukuwonya, then tekigenda kusoboka. Katujjukire omuddu wa Katonda Yobu, 23:7 agamba nti, kubanga nga bwe yalowooza munda ye bw'ati bw'ali bw'atyo, bw'abeera n'ebirowoozo eby'okuwangulwa ogenda kuwangula. Naye bwe tutereeza ebirowoozo byaffe ne tuba mu bisuubizo by'ekigambo kya Katonda ekitukuvu, ebirowoozo byaffe tebibeera ku buwanguzi bwe yatuwa. Ebirowoozo byaffe bibeera wa mulabe Setaani. Ebirowoozo byaffe ne bisanyukira okukkiriza amaanyi ge n'obuyinza bwe bwe tuba nga tubimuwadde era nga tuwaddeyo okutukyusa. Tewali kiyinza kulemesa, tewali kiyinza kuzza mabega okuggyako nga ggwe bw'otyo bw'osazeewo. Noolwekyo nsaba ffenna, mbakubiriza ffenna, tusalewo leero okuba n'ebirowoozo ebirungi. Tetukkiriza kakiki kuyingira mu bulamu bwaffe. Ekiseera kijja kutuuka tubuuke tugende waggulu ng'amaanyi ga Katonda bwe gagamba okutuwanirira ffe abaana be. Mu Timoteyo 2:17 agamba nti, kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era omwoyo gw'okwagala
omwoyo gw'okwegendereza, omwoyo gw'okwefuga, okufuga ebirowoozo byaffe, okufuga obulamu bwaffe. Katubeerewo nga tuli bawanguzi, nga tufuga ebirowoozo byaffe ng'ekigambo kye kitukuvu bwe kigamba. Nsaba buli omu ku ffe tusalewo okufuga emiryango gy'ebirowoozo byaffe, tugaane ebirowoozo by'omulabe Sitaani, ebirowoozo ebivundu, ebirowoozo eby'okukyawa bannaffe, ebirowoozo eby'amalala. Katusalewo okumanya n'okwenyweza ebigambo bya Katonda nga tubijjukira byagala tutambuliremu, nga bw'agamba mu Yoswa essuula emu olunnya olw'omunaana. Agamba nti ekigambo kino eky'amateeka tekiivenga mu kamwa ko, naye n'okirowoozangako emisana n'ekiro, olyoke weekuumenga okukolanga byonna bwe biri ebikuwandiikiddwamu, kubanga bw'onootereezanga bw'otyo ekkubo lyo, era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo. Ekyawandiikibwa kino n'ebirala bitusome kitukubiriza okubeera n'ebirowoozo ebirungi ebiraga obulamu bwaffe nti twesiga Katonda nga tetulina kutya, wazira okwesiga Katonda nga tumugoberera era nga tumanyi n'ekigambo kye bwe kitugamba. Olugero lwa Yobu mu ndagaano enkadde lulimu lessoni nnyingi gye tuli, naye katujjukireyo lessoni emu ku zo. Tugisanga mu Yobu 3 olunyiriri lwa 25. Agamba nti, kubanga kye ntidde kinjijako, n'ekyo kye nkankanira ne kijja gye ndi. Abantu abalungi bwe beegatta n'omulabe okuleetera ebintu ebibi bingi, ntidde abaana bange batambule n'emikwano emibi kubanga bwe tulowooza, so nga si bwe tuba nga twekutte Katonda waffe, ekyo tekitugaana kutambula na birowoozo bituufu. Ne tubeera awo nga tukankana ndi ntidde abaana bange batambula n'emikwano egitali mituufu gyesimanyiiko mayitire, oba ne tugamba nti ntidde ngenda kulwala nga maama wange bwe yalwala, ekyo si bwe kisaanidde, oba ekizibu kino kibadde mu famire yaffe okuva emabega, n'olwekyo simanyi obanga nina essuubi, nedda si bwe kiri bwe kisaanidde. Ng'omwana wa Katonda yeesiga Katonda, kitegeere nti ebirowoozo ebifaana bwe bityo tebitukola bulungi, biggulira omulabe oluggi asobole okutulwanyisa. Teeka ekigere kyo wansi ogaane nti lunaku lupya, eno wiiki mpya, guno mwezi mpya, guno mwaka mpya, kiyanzika okuba ng'edda bwe kityo bwe kyali, ng'abaana baffe balina mikwano gyabwe gitali mirungi ne babula. Naye olwaleero lunaku lupya, Yesu akwadde wiiki empya, kiyinzika okuba bwe kityo bwe kyali edda, naye kaakano ekikolimo Yesu yakimenya, Yesu yawangula. Gwe ng'olina okukkiriza n'essuubi n'ogamba nti nsazeewo mu birowoozo byange nti mu linnya lya Yesu nja kuba bulungi. Amiina. Obw'okutya tusuubira bizibu byereere. Tuba tukkiriza nti omulabe byagala ayagala okuggalawo emitima gyaffe obutawuliriza kigambo kya Katonda, ayagala tuggulewo oluggi aleete ebizibu ebirala. Olwaleero akawungeezi, nsaba tukole kyonna mu kukkiriza tulyoke tufune emikisa gya Katonda n'obulungi bwe. Oba tubeera mu bulamu obw'okutya tuwangule omulabe, oba tubeera mu bulamu obw'obuwanguzi
obulina essuubi. Katusalewo tutandike olugendo olupya wamu ne Katonda waffe, nga tulina ebirowoozo by'okukkiriza, nga tulina ebirowoozo eby'obuwanguzi mu Yesu Kristo, nga tulina essuubi okufuna obulamu obutaggwaawo, nga bw'agamba mu Bakolosaayi 3:2, ky'ava atugamba nti mulowoozenga ebiri waggulu so si ebiri ku nsi. Katusalewo buli lunaku, buli ssaawa 24, okukuuma ebirowoozo byaffe ku bintu ebiri waggulu, nga tumukoowoola Yesu Kristo misana mu ttumbi ku makya kawungeezi. Kubanga Pawulo atuwa amagezi ng'agamba nti alina engeri gy'ayagala tugeraageranye ebirowoozo byaffe, ng'agamba nti ebisigadde abooluganda, eby'amazima byonna, ebisaanira ekitiibwa byonna, eby'obutuukirivu byonna, ebirongoofu byonna, ebyagalibwa byonna, ebisiimibwa byonna, obanga waliwo obulungi, obanga waliwo ettendo, ebyo birowoozengako. Nga maliriza, katujjukize Katonda waffe nti yatusuubiza nti byonna bikolerwamu ku lw'obulungi eri abo abaagala Katonda. N'olwekyo katumwebaze nga bwebaza okutukulembera, okutukuuma mu kwagala kwe. Katumwebazenga essanyu ly'atuwa, tuleme kubeera nga tujuziza kakiki mu bulamu bwaffe, waza tubeere abakkiriza omuwendo Yesu gwe yasasula ogw'amaanyi bwe gutyo, n'atuwa essanyu, n'atuwa emirembe, n'atuwa obuwanguzi, n'atuwa emikisa n'obulamu obw'eddembe. Okusaba kwaffe abooluganda ne bannyinaze, katubeere nti tufuuke abajja mu myoyo gyaffe, abajja mu birowoozo byaffe, okwambala omuntu omuggya eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Nsaba maama Rosette otuddiremu otuyimbire akayimba 147, Fuga Obulamu Bwange. Nga maama bw'ateekateeka, nabasabye okulowooza biki by'ogenda okusuula okuva mu birowoozo byo, oba biki ebijjudde mu birowoozo byaffe ebinaatugaana okweteekerateekera okujja kwa Kristo. Mukama atuwe omukisa, muwulirize ebigambo ebyo Mukama by'atuwadde akawungeezi ka leero ng'atuyigiriza okufuga obulamu bwaffe. Amiina. Dar geçti